we kaflagamenti kakusaze kukaguru atoka macho jakoba na abasajja jeno salimu saloyo mulabo oyo aina ebiwundu bya masasi mu mubiri bobi ali mu struggle cheza kanaka jeno mugisha muntu oyo mulaba aine sasi lya mulemeramu nga bagamba it's better bali galira weriri nga bali jamaa inzo kufa atambula nalyo atambula nalyo kakati bana basajja abava mu nsiko basale bati nyemfuza batu mukunde tumukunde ati uyagenda mu nsiko nga mulamu bamu kuba kuguru mugamenti people power ne bino bi uniform bimyufu bajemo boyenza kino nchogera nga ndi ku radio 4 atenda iranga ntia katonda teba balimba waliwo kweka lakasa konna okwegugunga konna okuinzo kujja yoweri Museveni mu buyinza ekyo tikiriyo omusajja babasu bolo pacifying South Sudan Somalia Congo Central African Republic ale mwacha bulindo ndagaye mundu yavude ya amanyi kulabe sijenga ne mamba zivayo obuzibu ono yalemera mu nnyenkola y'okulimisa ente buli kintu alowooza kirina kukolebwa mu nkola yadda neerabira nti ku mulembe guno atakola y'ataalyenga so ssa atalima y'ataalyenga nazzikuno ng'atalima y'ataalyenga kakati ataakole y'ataalyenga kitegeeza ki nti si buli buyinza nti bulina kutwalibwa mu nkola yadda oba si buli gw'oyagala okuggyako obuyinza nti olina kuyita mu nkola ze mwe yabutwalira si buli buyinza nti bulina kutwalibwa mu nkola y'amaanyi na yakwesika bitogi waliwo omulembe gutuuka ng'obuyinza bulina kutwalibwa ng'olowoozezza nnyo era ng'okozesezza magezi na mutwe nga totaddeemu yadde amaanyi agasusse nga ggwe Frank Gashumba bw'osobola okumala emyaka 2 nga tokola naye ng'oyimiriddewo ku mutwe olaba ggwe ow'omutwe omusiru osobola okutetenkanya abantu emyaka 2 n'ogenda amamannaake wandegeya n'ogenda entinda n'ogenda mu botiki n'ogenda wa n'ogenda mu supermarket nga buli wamu olirawo ku mutwe nga tokola oyo gwe weekopyeko emmere n'omulekaawo n'oyita mumanyi Frank Gashumba abantu balowooza nti ayina kiraasi nnene abantu kye bamulowooleza mwana wattu eyabamulaba sikyali Frank Gashumba ajja neyeewola emmere waliwo omukyala ayina ka restaurant ajja n'amwewolako emmere n'agenda Frank Gashumba yeewola engoyi n'agenda Frank Gashumba yeekoppa amafuta n'agenda Frank Gashumba yeekoppa ebintu bingi kakati olaba ggwe kennyini ng'omuntu osobodde okubaawo emyaka 2 nga tokola ng'okozesa mutwe naye teweerabira nti omutwe gwo gwakukanika kubanga gwe mutwe gwe gumu oguli mu kuvaamu ebigaye by'ekisiro olaba osobodde osurvivinga kweki ekikulowoozesa nti buli kintu kirina kutwalibwa na maanyi kye kikulowoozesa nti buli buyinza bulina kutwalibwa na nsiko kye kikulowoozesa nti buli musumaali gulina kukoonebwa na nnyondo na maanyi gwe tokimanyi nti enkomerera y'ennaku zino oba ensiba y'emisumaali ennaku zino yakyukamu kati bakomereza driru gwe tokimanyi gwe kyogamba nti owa driru noona yakomerezanga ennyondo po ani yasookanga okumazaawo emisumaali oba yasookanga okubuniza ennyumba si buli kintu nti kyetaagisa maanyi na kibuli ate Museveni gw'oli mu kulwanyisa si buli kintu nti olina kukikolera mu ngeri ye kubanga eyo engeri ye yakusinga okugitegeera That's why gwe wennyini ogambye nti Dr. Besigye bajjangayo emmamba bajjangayo ki ngagezaako okwekalakasa ne bakuba ttiya gaasi mu kibuga ffenna ne twebuuza nti naye bannange kiki omanyi lwaki Besigye teyawangula nga temwebuuza nti naye bannange kiki ebabalagazanga ttiya gaasi awo Museveni w'asinga ommanya That's why sometimes Museveni agezaako nnyo provoking abakulembeze baleetewo obujagala latta abantu kubanga awo w'asinga ommanya bw'osombera Museveni olutalo lw'amaanyi olutalo lw'emmundu olutalo lwaki oba ozannya na musota mu busubi kubanga awo w'asinga okumanya ekirungi gwe wennyini okyatudde n'ogamba tewaliyo tebakulimba nti waliyo okwekalakaasa okwa kika kyonna okusobola okuggyawo Yoweri Kaguta Museveni mu ntebe kati then Besigye otujuliriza waaki ng'ate okimanyi tewaliyo kwekalakaasa kwonna kusobola kutta gavumenti mu ntebe ate obanja abantu kwekalakaasa bakulembeza opposition mbu beekalakaase bafaananeko nga Besigye
Gwecho gambo vuganya Museveni na hengo mvuganiza kulevo ya besje. Vuganya Museveni na hense njagala kusinga kwa besje wea ita. Neda. Feretuli mu competition na Dr. Kizza besje. Wadenga murwana nyera mugeza konyo okuteka o competition wakati wafe ne Dr. Kizza besje na yempenga abantu. Tetuli mu competition ni na ye. Alimusi ye. Na fetuli munsi ye. Azironga azifeno lugendo le tubera tukute luli rumu lwa kujjawo mu kinache malia yo ikaguta mu 7 tu December na Uganda obuyinza bwabo wabanga gwe mulamwa gwaliko alibibye na fetuli baffe na yenga ate tuli kumulamwa gwe gumuna yo kuzayo kumulamwa gwe tolowoza nti buli muntu atwalo obuyinza ina kuyitira munsi kolwe bali zitema ne zivao. Tolowoza nti buli atwala obuyinza aina soka kuwa masasi mukugulunga abo bomenye babu we kyotamanyi nti n'abamu mu bomenye bali babbi eri tumwine bemulimba ensi mbubamu kube sasi muliso nedda eri tumwine bamufumita rumuli muliso bamukwatira mu kiyumba kya nkoko ekyo nkiterawo n'omukono mweri tumwine bamukube sasi muliso era eriso lye neliyika gwe tulikube sasi wano. Litu uko kutemwe riso, chitegeza liba nukubotola. Libo todeteri ya muitakobu jisiriti. Wabula baku gamba, ndi eri tumwine, bamu kuwesasi, muriso, eriso nilijika. Eriso liyika litia notafa. Eh? Eriso liyika litia notafa. Mbamu kuwesasi, muriso. Eriso liyika litia notafa. Notafa. Baso kukuwesasi wano notafa. Neliwe eriso ngalingi demunda. Ate notafa. Kumenga Sauli ya kondi tumwine aline sasi mumutuwewe. Kukula tuwamenya chimundi tumwine. Taline aliso. At least singa mwagamba. Ndi tumwine ya ine sasi tumwino ya mumulaba. Yatuko kufa. Nga wanga dene sasi ya havana leo mutabawa. Mumutuwewe liyeli ya mjamwe liso. Ne mutulagaba mjamwe liso. Ate sasi teriri mumunda. Chitageza wanumukugira. Liafuruma. Atenga weifurumira we wasingo kubera wagazi then mutubulire yachikola atyo kujibwa mweli sasi ne limuyingira munda ne lifuruma mu mutwe ate mwana watu yena ata foli yali mubbi wa nkoko bano badira ababbi benkoko ne babaleta babatuwanire era babageragera nyeko ensonga lwati pele tukwa masasi kubanga le tuli babbi tumwine yali mubbi wa nkoko ate tebamukubanga ko kusasi. Tumwine yagenda mu kiyumba ky'omusajja eky'enkoko nabbayo enkoko ne bamukwatirayo bamufumita muli muliiso kyovaolaba yasigala akyali mulamu kyovaolaba bayanguirwa okumujjanjaba era kyovaolaba tafudde buzibu buli bwava ku liiso tafudde buzibu buli bwava ku ki ku liiso afudde endwadde z'oluusi za kikaba oluusi za kikulu oluusi pulesha kyonna teyafa naye nga teyafa bulwadde bwava ku liiso oyo gwe mututendera mbu yakuwa essasi yaggibwamu eriiso lye ku lwa Uganda oli yali mubbi temukiddanga mukaaba essala oyo sale yali mubbi sale yataayizanga emmotoka z'ebirime ekiro sale yataayizanga emmotoka z'abantu ekiro ne bamukolerako lumu ambush ne bamukuba naye nga tekitegeeza mbu yali alwani yadde ggwanga bwali bubbi ne tumwine yennyini bwali bubbi yabaye baba bakuba amasasi mu nsiko ani yali abatumyeyo oli musiro ani yali abatumyeyo hey baba kuba amasasi mu nsiko kubanga tebali legit first of almost tebali na legit nga yenna mu lutalo oli akubona essasi yenna akuba munne essasi eyo mubyetereza nkeera mumala kutuuka ku mmeeza mumala kutuuka ku lyengedde oba mumala kutuula ku mmeeza naye nga mbuddobo toyinza kujja n'oluma era naye akiye mujasi wange essasi bakubye omujasi wange essasi gwe wali omanyi nti bano bampafu b'olumba mu nsiko eruweero lemena kuyita mu mateeka era gwe wayina ki teyali mmundu gwe wattaba mmeka olyoka otuleetera ababbi baaba enkoko mbu baali balwanyi nnamige gwe bafumita olumuli obumuli mu maaso yali mulwanyi nnamige waawoyo omubbi w'enkoko awedde emirimu mu salaayi n'amasasi mukugofukoosi yali mubbi ng'abbira ku nguudo obudde obw'ekiro lwaki yali abbira ku nguudo obudde obw'ekiro fe tetuli babbi muganda wange
tujja kusanga yekolera nti bamukubye sasi muliso kubanga yekolera simu biwanko kotebajja mufumita lumuli muliso then Bobby Wine jenja jampe mida yekolera bamukube sasi muliso ngalwani ya muli alimu biwankoko temuchidanga nam oli yali mubbi wa nkoko omubbi w'enkoko awedde emirimu kakati ku mulembe guno nga kweyogerera ebigeri eby'ekijjigga eby'ensiko nga n'abakyala tebakyazikyalira kubanga zaatemwa n'abakyala bennyini tebakyazikyalira naye nga ku mulembe guno kweyogerera eby'ekijjigga eby'ensiko era ng'olowooza nti munnansiko ye talina kuvaawo nga taggiddwawo munnansiko eri ludda wa tugee tukampinge oli musiru Gwechoga Museveni asobola okuyita mu makubo agatwala obuyinza ate ye n'atakusuulirayo maggwaggwa omulala yagala oyitayo gwe nokimanyi nti Museveni bamuyita olumala okwota lukugira lumansamaana nti gwe bw'oli linnyako likusavuwaza nnasswe Museveni ekkubo ly'ensiko lye yasooka okutta kubanga si musiru obutamanya nti awooyise ng'okwanamuka omusajja ayinza okuyitawo omulala naawe n'amukutwalako Bwe wenyini ogambye tewali kwekalakasa kuyinza kujja Museveni ate okungiriza Dr. Kizza Besigye kati omukungiriza kikubeera musiru nnyo gwe gasumba okukimanya nti tewali kwekalakasa kuyinza kujja Museveni nga Besigye yawangana ne Museveni takimanya omukungiriza kubeera musiru omuwana lwakubeera musiru omanyi mwe mwagala okukozesa Besigye okukakkanyirizaako abaana naye gwe wenyini ondaze okwekalakasa tekusobola kujja Museveni n'olayira n'okulayira n'ogamba abantu tebabalimba ate n'owaana Besigye kubeera nga yeekalakasanga emmamba n'egwala oba omutenderezaako ki kubeera musiru omanyi otya ekintu ky'atamanyi ku Museveni eyamujjanjabanga omanyi otya ekintu ky'atamanyi ku Museveni taano ffe tuli pesa tetuli pesa nti eryayingirira wano mu January we ligenda okuyingirira n'enkeera ffe tetuli pesa ate era tetuyinza kukozesa nkola za Museveni okukyusa Museveni kubanga otuba tetuyina kyetukyusizza Museveni yatta emitwalo egisoba mu ataano egy'abannayuganda mu kaseera mwe yabeerera mu kasakeeru weeru teweerabira nti waliwo ne beyatta ng'ali mu Florida sajina emitwalo ataano njogera kujja NRA oyagala naffe tusooke tumale kutta mitwalo gy'abantu ataano ye kuwa emyaka ena Dr. Apollo Milton Obote bw'aba yatta emitwalo gy'abantu ataano then gwe weetaaga kutta abantu bameka okuggyawo ew'emyaka ana adabulinze Dr. Apollo Milton Obote emirundi kumi kubanga Dr. Apollo Milton Obote emyaka ena egyo kinaana mpaka kinaana mu etaano kubanga Obote yaggibwako gundi abo babaziriyo No. Amuyita batata atawaahira loneke. Okero oliemu. Tito okero lutwa yes. Tata wa okero oliemu. Kakati olutabaalo lwa myaka ena gyokka. Nga lwasobola okutwalira mu bannayuganda obulamu emitwalo ataano. Ng'oyagala nkose formula y'omu ku muntu amaze mu buyinza emyaka ana ng'akubisizza bali emirundi kumi emitwalo ataano emirundi kumi be bantu bameka olina okutta olowooza emitwalo ataano gy'abantu emitwalo ataano emirundi kumi be bantu bameka b'obose kakadde mirundi ena bubiri mulundi mukaaga mitwalo ataano akadde mirundi ena bubeera obukadde bubiri mirundi munaana bubeera obukadde munaana mirundi kumi bubeera obukadde kumi gy'emitwalo gy'abannayuganda egirina okufa okuddawo Museveni there is no any other way gye tusobola okukozesaamu ey'obwonga esikka ku y'amaanyi kubanga ate nange sisobola kuyita mu kkubo lyerimu Besigye bwe yayita engo n'emulya tuyinza kumpisa mu kasaka kemmanyi nti munnange yasoose okuyitamu engo yamulidde lwaki oyagala nkole Besigye sitayiro nga ate Besigye sitayiro ye kennyini ng'omuntu yalemererwa olwezange nzigezese ddi bwe mba nina kutambulya ku za Besigye eza Besigye zaalemwa emyaka ebiri lwaki sijjawo na new formula toyinza kukola omulimu gwe gumu leero n'enkya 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 ng'osuubira different results
kuchintu chechimu erebi muku yale mesa vesi jo kufuga ku Uganda singa omutima gwe gwali gwa kufuga ku Uganda echamule meso kufuga ku Uganda kukoze saka kodi okumkamu emyaka jonna omulabe yakoppa notices na kuna kuna era Dr. Besigye yalinganga kangambe omuzanyi w'omupiira gwe batekako abamakinza abangi kubanga enzannya ye yali emanyikiddwa nti meso omumakinge kulefuti ne wamuleka ddyo ne yeegazanya naye kasita omumakinga kulefuti oŋŋamba okwekalakasa tekusobola kujjako Museveni ate oli wano yasamiryange ng'ensuuleko mu butto ompanira Besigye yali omwekalakasa omukulu ne bakuba ttiyaggaasi n'abalagala wonna mu be bakuba ttiyaggaasi yabawaako byemmeka Muba kuwa tia gas kuruwe. Aba firwa bu business wabu butono kuruwe. Yaba wako yembeka. Yaba jukira. Na gamba fetwa jane yungkola ya nje ulu. Museveni tugena mukuba economically. Wabuloko kweka la kasa. Economically wabu kuwa bantu. Kuwa. Hele wakuba anga tia gas inobe ilangene wandegea. No ulianga chonechi siwa sasile ya tunda anga buswiti kubino bichati. Haka ungezi. Sasile angu mchale ya uchanga kaso. Chachila ngomuchara, ya kumba ngato ninyira. Chili oke, okay. Senga ya wakumide koti ya gasi nebita business yawe. Chikwa, netugama kasta Uganda gea teri ya nete chagwa bafu ni ratu. Jene mkola ye mfetu wafu waza Museveni. Chofura tumukubira mu bazungu. Ne mtu hita abalibia visiaga, hawa fundinga, abalibia visiaga chokanga budget ya mwe. Eri funded 60% sina chingi, 90% okuva mu sente ziva mu bazungu. Mwengate musiaga. Era Bobi Wine musiyazi akolagana n'abasiyazi abasiyazi bemfundinga in that nti gwe kasitaba kulaba n'omweru automatically obeera okolagana n'abasiyazi naye nga Museveni yeke nnyini taswana kwera biri adogulira abaana b'eppampa ne pampa ayina zisaba kumuliraano nti abange mu nkoppe y'oppampa n'abaana bange baddukanye osegera gwe mutabani wa mmaali olaba gwe atakula Uulia, onywa, kumare miaka ibili, mwitira wako mutwe na kukarimi. Chukanga togo mutwe, mwitira wawo, mkasera kakazibu, kwe mutwe mwuya buya. Chitekeza nti orusi sibuli chintu, ntiba ino kuchiko ze samanyi. Kero sindike mmotoka yonze nkere mvuge mmotoka tulaba soke masaka, kwa wako si samanya manji. Na yeze nkosi si zamagezi. Nimanyante molo koso diri nyakalilo Ne yetu ala yoka Gwebo ita akabinda nebo ita chalo chirambaba kusindiki Tonsoka masaka Chita geza sivuli chinundi chamani Ereso nga luache guanga lino Ligude muntata luakubanga tuinomu kule embeza Atakoze samutu akoze semikono Akoze sensamba gire Akoze sechiburi Akoze samanyi Ne ngo obo sanga Singa ali akoze samu kubongo ne yebuza yekorelo na alikani dachi Bobi Wine ono lwaki antawanya. Lwaki bino bye boogerako ebitakoleddwa. Lwaki sibi emba nkolako. Then babulweko kye bannangira. Kubanga nabagamba era nkiddamu. Entebe y'obwa president terimu weeyongereko eri nange entuuleko. Etuulwako omuntu omu ng'ale tuli abantu abakunukkiriza obukadde 50. Kitegeeza nti eno entebe gye tulwanira si ffenna ntugenda gituulamu. Naye ate agituddemu si mugezi kukimala kunoonya mu bye twogera nga tumulwanyisa. Kunoonya wetu mukwatira nsobi. Kunoonya wetu mulagira bonapu bwe akozese ku mutwe akolewo aleme kukozesa maanyi na sente nnyingi tekikwetaagisa. Kwata bwesedde wa sente ogule yeekolera agambye nti emulago teri ddagala. Izo sente z'oyagala okugula yeekolera asirike si oba okozesa okugula eddagala kubanga yeekolera ne boona omugula ne boona omuwa obwesedde bwa sente ng'ekizibu ky'abadde ayogerako kisigaddewo kigenda kwambala omulala. Gwate waliro wozi zanti wa ya gula ashibaga kate ya liyo wechi nkumu. Ya wandika nge wali zewe ye korela itongwa. Hayo gero buoge zingatamu singa no kubimanya ashibaga to. Kale mkama ya liyamu sasa zingavude ne Bobi Mushobiz. Nuja. Nobu wagizi wininga vine nefirudi ya politisi. Tante gire ya kudana tuka na alo woza. Inti wana agenda kubana kuhiza his excellence Bobi Wine. Ku internet zale itamuoge zingatabi mani. Zare tamuogezi. Nga atari manyi. So, Franka Gashumba, guwango mzimu guwobu segu gwe gukutambulirako. Obango mzimu guwobu segu gwe gukutawanya. Gusibire kunkondo. Gusibire kunkondo. Otherwise, gwe tokirizi wa kuvaka adithi. Bandange, omuntu yenna
Bosango musiramu kubucha embize njata kulembera swala. Mubusa busa. Nebwa abaji kule mbedenga gochi siri kide mutima ntinamusanzi. Ofuno obuzibu okujibera mu. Olaba nge tatukiride kakato ya lingo muliwe mbizi ngata ya gala kule mbira swala. Tuva kadithi Franka Gashumba. Tuva kadithi, that's why. Obera wooo. Wetalango muwadimu kanzu. Lero musabene mubi. Encha sabalwanyi. Lero musabene mubi. Ozunga olingo muwadi. Nzeye korea itongwa bae.